Kauthi licha udiomo tuberenga tukubajiganya wakati ni ku birozo kunteka tekeno onalibo tukwandiza nyose nange nsanyuse kobera abantu namu awe wao akusinzira ku luyi rwogwa ko mu kikole gwango lukuru baba gamba si kirungi hoba nta si cyavunanyizwa kutambuza rukiko rwa gwanga kubanga ababaka bajya mu parliament ensonga ze bakola ko hoba bibalete birozo bya babijamba na Uganda bibakikirira kati ate parliament yeremedde ko kubanga etubukirira ata abantu bibakikirira awe wao tukirabye ko nemba na Uganda banji akuvako mbitundu ebye kasese okuvako mbitundu ebye mbara abapiero yunga nabo bagamba si kirungi kubanga parliament etambuzibwa olwensimbi ezalabiddwako ezigenda okubanga zisasanyizibwa naye parliament nga mwe mulemedde ko kiki ekiri mabega wente kateke kakati njagala abanda baba ntegere bulungi siwagira buwagizi kugenda guru obambale obawa ekizibu kyange kiri ku nkola gye tukolamu emirimu mu opposition ngamba baluwa jempandikide mukama wange leader of opposition ngamba yandi badde yatuyita ne tukanya fina oba tugende oba tetugenda so siye kutula wali ne nabali na ku lukiiko olufuzi bone batusalirawo kubanga naffe bwetwajja mu parliament twajja kubanga abantu baffe batwesiga nti tuyina emitwe egiyina ebirowoozo. Kakati okusalawo obusazi nti twagambye temujja genda nti tekinkolera makulu. Njagala nange nkisalewo ngambe nti nange nzikiriza tetujja genda. Honorable Munnayuganda yandirowoozezza kemuli ku ludda oluvuganya gavumenti oba ludda oluwabula gavumenti temutuukiriza mutuukiriza na nteekateeka ya kibiina. Ekiri oba ekisinga abaka mu palamenti kusinza ku nteekateeka gikyalambika oba gye kyatirawo bannayuganda nti bagenda okubanga batuukiriza kyakubiri gyosonyonyi yabakulembera si yasettinga agenda kwemutambulira waliyo kye bayita opposition caucus singa twali tugoberera bugoberezi nti abasinga ababaka abangi betugoberera bugoberezi singa tewaliwo opposition caucus opposition caucus eitulako buli mubaka ali ku opposition kakati olulwe lukiiko lwandi badde lusemba yokusalawo buli aba yenga senyonyi bwasalawo nagena mu cabinet ne bateesa bwe bamala okuteesa olwo kiba kitegeeza nti opposition caucus kuba ensonga nkulu era neewuunya nti abantu ensonga eno bagikuttenga akasongasonga nsonga nnene lwansonga abantu abava mu Northern Uganda b'ensonga eno baagitwalanga nnene nnyo ekyenkaniddaawo era ne batuuza ne press conference ne bawa ensonga zaabwe lwaki bandiwagidde paalamenti ogende ewaabwe kakati gwe bw'ovaayo jjukira opposition the biggest part of opposition eva wano mu Buganda kati bwe tuvaayo ne tugamba nti tetujja genda nga opposition bo bali bakiraba nti abantu abava mu Buganda baganya okukola ki okujja ekyo nkitunuulira bulala kakati siwereddwa mukisa kukyogerako mu caucus ya opposition onalebo nga tuvudde kwani yawereddwa omukisa ne mu butakwatagana mu ntambuza y'emirimu mu kibiina mu luuyi oluwabula gavumenti mu paalamenti okutambuza paalamenti kyekyo okuddamu ky'abannayuganda tukkirize nti munaagenda okuvaayo ng'ebizibu by'abannayuganda be munaasinkana mu Western Uganda munaasinkana eggulu bimaze okubanga bikolebwako ebirowoozo byange birala ku ekyo singa twali tetukyagala kubanga ensonga eyo yajja ku floor of parliament neeteesebwa okumala essaawa bbiri baatuwangula buwanguzi kyekibuuzo nti twagamba ngaffe opposition nti tetwagala oba twasirikawo nekiyita kati bwe kiba kimaze okuyita paalamenti eba yakiyisizza abanda bakyenjagala bategiire paalamenti bwemala okuyisa ne bw'oba nga wagamba nti tekiyita kasiteyita naawe oba oyisizza
Wewao, tuwe yanziza nyo Honorable Richard Rumu, mubaka wa Mityana Thousand, mchukulu guanga, olukuu, tuwe yanziza nyo, seo tuwe gatako makungote. Amin. Wetu wangila una maulide gafe, makungote, mbaka wa mtundu gina kawa, Honorable Ronald, bali mwezo atenga, ingini ya, avude yo nalabulaba contractor, aba webwa emirimu bitundu ebyo oba obuyobo, nebakola gadivenga, ejivideke emiala, okute kubula mbaba, ntumu bitundu bine, bina kawa, kubunkenki. Bali mwezo agama, tiyena, na sinka ni buwanga kule mirimu mungeri ya gadi venga liye wakukua tibu wakira kule buwe kongo buyenza.